nsizako mujye balege mukwasaganya obulamu bugamba butya nze waswa Emmanuel nsubira muri bulungi mwe balakadeke mutuwa ne mutugoberera mukolo muri mugamanyi era tubagala nnyo onakulwa lero enaku z'omwezi ziri abiri oba zibadde abiri musanvu omwezi oga January ekisoka kya byonna njagala ntandikireko ku President Museveni wali emulago yeetabye mu kulonchinga eddagala yes si kulonchinga tetegenda kujjanjabirawo but bannassayansi baffe babadde bakola wansi w'enjuba emisana n'ekiro nga bakulemberwa Dr. Monica Musenero ono nga ye muwabuzi wa President ku nsonga z'ebyobulamu juzi yalako na victory speech n'agamba Musenero lwaki oludde okumpa eddagala lyange Musenero n'amugamba nti munnange tente yaliiko Museveni n'amugamba why muwai temusobola kutambuza bintu ebyo ne mbitwalaje bino genda kale ne finally Musenero asobodde okubanga eddagala lya COVID-19 alikola n'abako waliteeka President Museveni yeetabye mu kulonchinga akakebe kano akamanyikiddwa nga UBV01N eddagala eryakoleddwa bannassayansi bannayuganda nga lisuubirwa okuba nga ligenda kujjanjabanga COVID-19 naye ligenda kusooka ligende mu trials era nga President Museveni abadde alonchinga trials bwe twogera ku trials tuba tutegeeza okugezesa alonchinze eddagala limaze okukolebwa naye nga ligenda kusooka ligezesebwe ku bantu 12 limaze ebbanga lya myezi 8 nga balikolako kitegeeza yatandika okulikolako bale myezi mwena okuva kati ngo ndiemabega nga mu gwokunaawo kubanga COVID-19 yatusalako mu biseera by'ogwokusatu nga mu gwokuna gwokutaano President William speech ezasooka n'atugambaawo nti bannassayansi be nabo bali mu benyigidde mu kubaka mu benyigidde ku nsi yonna okubanga nabo bakola eddagala osanga erinaatuyamba naye batugambe nti lino terigema lyo lijjanjaba bujjanjabi noona jukira ebbanga ono lyetubaddewo okuva COVID yasalako ensi tewaliwo nsi ebadde erina bujjanjaba COVID butuufu just tubadde nga tulya bulungi tunywa biki fruits vitamin gusimanya vitamin C social distancing bwe bityo nga bitubeeramu kunywa nnimu na galiki ku boosting immunity yetulimidajibadde bafuna era bonna lugowulira awonye gyabadde atambulirako n'asobola okubanga awona abangi abalala bafudde bayitirivu nnyo tulina abalwadde abali mitwalo eyenda kati abaakawonako obwonyi bali 10-10 nyaba batono nnyo ku balwadde abafudde bali 3-4 kitegeeza bafudde nawo bangi wadde nga tutambudde bubi nga Uganda amanga agamu gafidde abantu 5-10 babeka abantu bafudde nnyo mu ggwanga olwa COVID-19 kakati nno President atongoze eddagala lya COVID-19 erijjanjaba naye nga ligenda kusooka kugezesebwa ku bantu 12 basooke balabe effectiveness yaalyo bwe banaba ekola gye likolamu bulungi nnyo bo bali sure nti likola okusinziira kubanga tebaza lituusa ku mutendera guno nga tyamaze kwetegeeza naku testingamu so bali waddeyo bali lonchizo nakulwaleero lisooke likole ku bantu 12 bwelina abalokukola obulungi kyetwagala ate Dr. Musenero ne bannassayansi ba Museveni bagende maaso n'okumanya bungi bw'eddagala ki bagenda okufulumya bungi ky'obwetaagisa ligenda kutandikira wa nga bwe tulinda bannaffe bano ba Moderna okuva mu US Bungereza naye erina Russia nayo yafulumya China nga bwe tulinda abo abatusuubiza okutuwa eddagala mu gwokuna naye nga embeera si nnungi erina akatono so President bw'ati agenze n'asobola okuba ng'atongoza eddagala of which that's a very great achievement eri Uganda in general yatujja kwebaza bonna ba spearheads omulimu guno President Museveni yennyini wakati politics aside kati otwogera ku bulamu Museveni yennyini ng'omuntu wa spearheads omulimu bulungi Dr. Musenero Monica ne twebaza Dr. Atwin PS wa ministry ne Anne Lady Dr. Jane Ruth Acheng awakoze omulimu gw'amaanyi okulabika nti eddagala lino ne bannassayansi abasigale n'abasawo bonna mu ggwanga in general bakoze omulimu to make sure tusobola okufuna eddagala eryo erya UBV01N baliise UBV01N eddagala lyaffe
eri kwenda bana Uganda ba wano ngali subira kuba ngali genda kuba lijanja ba COVID-19 lidide mukachipa ka syrup ya kunywa eranga bali ku developing ane eri episode je kutugenda masa osoka tusabe msabe nti abantu chikumwa abiri bano bibagenda kutera ke dagali no lijja kusobola oku reactinga kwecho cha tunaba tuwagala bwina reactinga oru chitegeza nti munange tujja kusobola kubanga tukendeza kwabo abafa COVID-19 tujja kusobola kubatuba janjaba embera bwe tuwe libanange ze wasemanul mu nyoko ngamtu kubera.